Kwaniriza nate ku Bukedde TV akaongeza corona kwero ngabulijo abucha ze semakula gemanya gangi program ya feno eyekolero abantu abasinga mbulamu bwaffe bwe bamaliriza okusoma batandika kutambula na kunonya mirimu oba nokulabanga emirimu jibanonya neyo no mwami Lugumba Samuel ngali mu kitundu kino ekiseeta yesi bwati bwe yatambuza obulamu bwe yasalawo kuberanga ayiya ekintu ekyenjawulo kyayinza okuberanga yongera ku ggwanga lyaffe kintu ki yakola akuuma akafaanagana bwe kati Akuuma kano kakozesa kekuuma akasiika emberenge wabula nga kakozesa manda agafe agabulijjo si masannyalaze okwawukana kuno mbadde mumanyi Akuuma kano akakola atya bemu kwebyogenda okubeera ngola mu pulogulaamu yaffe ekkolero nkwaniriza mu kkolero wano wentuuse tuli mu workshop y'omwami ono gwe nagambye Ismail Lugumba wakolera njagala berenga tunnyonnyola yatandika ddi omulimu guno Checha amuletira yasoma bichi nebirale bigwa mukoyero abirenga tunyinyola muze isanso kulaba se nange bwentyo tulaba nno mulimu guno gulimu amagezi manji nyo kaweka singere banafa abazungu bye bajjo okwewunya omulimu guno wagusomerera era oba wagusomerera wasoma bichi omulimu guno gwenyine gwende musa agusomerera naye mabega ko nasoka nensoma paka ku senior 6 bwenamara ningenda nsoma diploma mu bitabo Nenkolako mu bazungu abamu ne mmala ne nvaayo ngera omuntu bwe yandivuddeyo nali sisasulwa bulungi za busente tebummala nenkomawo nezira mu bizinesi zino ezaffe eza bulijjo noga akawekozeseeko ayine nekozesaako nendowooza ntya ku kino kati nagenda okulaba nga industry esigaddemu sente yali yakulima nengenda nenima nenima ennyaanya ebyo ebyantu bya bulijjo kati wakati Nenjagala nkyuse nime kasooli. Kati nembuza mukwano gwange okulima kasooli. Nangamba tulima kasooli mweru limu obutulika. Kati bwe nimu obutulika ne bangamba nembutuusa nembuteeka katale. Abeyi neegwamu nenteeka ensawo ssatu mu nju. Kati bwe nteeka ensawo ssatu mu nju omwana ne bamugoba ku ssomero ng'ate sirina kaseera akuwenzija ki. Nenkwata ensawo ssatu ne nzituwala ku dduuka nzitunde ne bangamba tukuwe nnusu lwenda naye nga bo batunda bbiri bina lwenda buli kiro buli kiro bo batunda bbiri bina naye mbaga munyonge mumpe lukumu ebina ne bagamba awo mpozi olukutujja kuwa lukumu ataano oyagala bitwala ne ntunda obuntu obwo ne nzizaayo omwana kati ne ndowooza ne ngamba nsobola ntya okukyusa kasooli ono mujje mumpeke wano we banjeregera muze mukyuseemu muki kye navana iya akuumaako nenkasiba ku gaali bicycle ye neyaffe eya bulijjo nentambula nyaawaawo abasinga mu ttawuni bandaba naye oke bandaba ng'omunaku naye nga nze sifuddeeyo kye nava waka nga nkitutaddemu amaanyi nagamba ensonyi kanzisuule wabbali sijja kutuswala oba olya mmanyi oba tammanyi naye kankole ndabe ekintu kino nti nsobola kiggusa kati abantu abandaba ne bampa nnyo ne bampa amaanyi ne bampanga abantu bangulako kagaali ninga omusiru naye nga kyendiko nkitegeera oba katugambiba naye ng'abamu batya kati then bwe naye abantu ne batandika okungulangako nkoleraayo kamu nkoleraayo kamu kugamba ne nfuna emmanya nti kaakati ekintu kyendiko kigira ki paka lwe nalaba nga sikyasobola kubasaavinga eri ne nkomawo ne ntuula ku workshop bwe ntyo bwe natandika ekintu ekyo mu bufunze weebali nyo weebali eddala ndowooza owulidde entandikwa y'omukulu ono nga bwagikunyonnyodde nze kye nsinza okukwatamu ensonyi olina ozisiba ku bbali wali eri n'osooka otunuulira ekyoyagala okubeera ng'ogenda nakyo mu maaso omulimu guno ogumazeemu bbanga ki omulimu guno okunyiikira ennyo nsuubira giri emyaka ebiri naye nga engeri gye twasooka okiteeka mu katale kwegamba emyaka egyo sigibaze kale katubale nti tuli mu myaka esatu kuba tetwayagala ku papa tujje tuteeke ekintu ku katale nga tekinnaba kuba kirungi naye kati olwaleero omuntu asobola okisanga najja ensonga enkulu wano ng'oli yazze akubye essimu
tasooka sasula ssente ye nga tannayingabwe wandigenze katono gamba nti kansasule ngende nako gwe tuula wali ng'obutebe obwo obulaba tunuulira ki ekigenda okuva mu ki ky'osasulira bw'oba tosiimye ng'okireka webale nnyo webali eddala kano mala okubeera ntugende eddala kuuma kaffe kano akasiika emberenge olabe parts ezikaliko n'ebintu eby'enjawulo ebirala ebikaliko olabe magezi ki ag'enjawulo ge yakateekamu oli mu kkolero. Atulaba eno e workshop jitambulamu omwami ono watambuliza oba wakolera emirimu gye. Kano mala okulaba kubuuma bwali mukola buli mukolero bwali mukola mu dakiika zino. Esebo tunyonyole kuuma kano. Kati akuuma kano tukola mabaati amagumu oli gatasobola kweraliikirira namu nti bw'anaalitwala kanaagwaka ekigwo kajja kugira ng'obuuma obulala bw'olaba sijja kwogera nti oba gundi oba gundi obeekatwe nti akuumako bw'okasindika nekagwo oyinza obutakazaawo n'ebbaati lye tukolamu ggumu tulyekakasa nti oli ne bw'aba alitutte n'alitwala wonna terijja kufuna kizibu kyekimu ku ango. Akuuma kano kalimu ebitundu bibiri nga bw'okalaba kalina akuuma kennyini ne kaba n'emmeeza yaako therefore tutunda akuuma nga kali complete n'emmeeza ya bwereere ke kuuma kano osobola okkajja muno okasitulamu ne kasigala kokka. Akuuma kano osobola okkajja ku mmeeza ne kasigala kokka bw'oba toyagala mmeeza yaako naye nga byonna ffe tubikuweerako. Kebe taxi osobola okkazitwambuza bulungi mu taxi n'otuuka bulungi olw'okuba kaawukana. Kati akuuma ako bwe tumala okukateekako okateeka ku mmeeza yaako tumaze okukola bokisi yaako sayidi yaako ne tuteekako essigiri era nayo tugisibirako ddala esaanidde nti essigiri eyo tugikola nti oli agiteekako amanda ga nnusu lukumi n'atabula kiro nnya mu butto ng'akozesa ng'akozesa fanta bbiri eza butto n'ateeka mu kiro nnya bw'aba mukugu nnyo ng'aludde mu mberenge ezo zisiika tumugamba nti ddira haafu liita ya butto giteeke mu kiro nnya okozesa amanda ga nnusu lukumi byonna byonna ng'omaze okutunda wali ssente ozikuŋŋaanyiza wali zijja kuleeta emitwalo ebiri kiro nnya kozesa amanda ga nnusu lukumi buli kiro ya ssente mmeka kiro kati eri mu 2022 ennungi era kasitoma waffe tumugamba emberenge za mirundi ebiri togula mberenge embi gula emberenge ki ennungi era ne tumusindika wa wate kuzigula naye nga kiro nnya otaddemu half liita eri oyo omukugu bw'oba toli mukugu kozesa kiro nnya teekamu fanta bbiri eza butto olwo ojja kuba ng'omaze. Atulaba ndowooza owulira business nabagamba mu programu eno ekkolero twogera business kola ssente twagala kuva mu mbeera mbi tugende ku leve endala akunyonyedde ebipimo osobola okukozesa half liita bw'obanga gwe oli mukugu obanga toli mukugu nnyo oba okozesa mini bbiri abate otambula mu bifo ebinene nga itera okugendamu kangezi mu theatre ng'ezo ogula akabaasa bwe kati ak'emberenge ku 13 oba 14 n'okusinga okwo weebuuze tosobola okubeera nga weetandikirawo omulimu guno n'otandika okwekolera oli mu kkolero. Mpozi tukyayongera okulaba ebitundu ebimu ebiri ku kyuma kino oba akuuma kano akasiika emberenge. Muzeeyi wano tulabawo wano aha olugira wentekese piki wenteeka ki? Wano tulina ebitundu bibiri tulinawo essigiri nga naye erika akakwata essepiki tufuna amana ne tugateeka wano ga lukumi mmanyi tegaggwerako naye nga tugateekako ne tulina gaba mangi olw'okukuuma nti essigiri eyo ekutta omulundi gumu ate esobola okusindika butereevu omuliro ogwenkana ogw'amasannyalaze mu sepiki yaffe eno kati bwe tumala okuteeka ki amanda agamaze okukwata gatuntumuka ng'olwo omuntu bweyandirabye nti essigiri yaffe ekutta eyaka leeta esepiki yaffe eno gituuzeeko bw'oti kati bw'ogituuzaako bw'oti kitegeeza nti
ebugu mu litandise okuva mu manderi lijja mu seppiki. Kati bw'osaanukula wano eseppiki etandika okuvaamu omukka olw'okuba eggulo wagisiikiddemu butto li atandika okuba ng'asiriira. Nga bwewandira bya muntu ayiye ennyaanya mu butto omukka ogwo oguvaamu kati ng'omanya nti eseppiki yaffe egenda tandika okusiika ki? Emberenge. Eseppiki eno mugikola mu bbaati ki? Kuba tugira ba eseppiki yaffe era gwaze ekolera obazwe olitandi eti. Ebbaati eseppiki eno eya wansi eno tugula nga mpya. Eseppiki zino ziva Kenya. Ez'amabaati agali stainless. Amagumu agasinva kubeera iyo eseppiki eyenkana bweti nga bagigula ennusu kanaana. N'enze eno ngigula emitwalo esatu ne ngiteeka kukuuma. Ekitegeeza nina value gye nteeka mu ki mu seppiki yange. Kati eno kava ge magezi genyongerako amabaati gano ga bulijjo ngaweta n'enkolamu ekyenjawulo ekisobola ottabula obulungi emberenge ezo. Kati we mmala okisaanikirako kangiyite mu moto olwo seppiki yange ebeefuuse mmota. Kukuuma kano wano tuteekawo wakati tuteekawo level nti akuuma ako tekakaluubiriza muntu. Kaba free katambula bulungi nga bwandira bi wiru y'omupiira gw'eggaali bw'ogyetoolooza eyinza okutambula emirundi ng'ena nga yeetoola kati teweeraliikirira nti oba bwona agira ogenda kukozesa maanyi okozesa mutayimbwa kukyusa nedda okoonako obukoonyi emberenge eri ne ziba nga zigira ki nga zeekyusa zokka toteekamu na maanyi gali awo onyoola munyoozi ako kubaako kandibadde kanyobulwe bw'amasannyalaze naye kaakati olw'okuba tukozesa manda tetulinawo kyamasannyalaze kokka koonyoola bw'oti. Olw'okuba eseppiki yange eno nnene efulumya emberenge za mirundi ezisatu okuva ku kaamasannyalaze. Akemberenge kafulumiza omulundi ogumu eno mirundi esatu kibategeeza eno eyiyo esinga kale akaamasannyalaze. Kuba muli akaamasannyalaze olina okuteekamu omulundi n'osiika n'oteekamu n'osiika n'oteekamu n'ogira ki n'osiika. Kati nze olufulumya lumu kitegeeza akaamasannyalaze emirundi esatu nze zengize ki nkozesa ekijiiko kimu n'ekitundu muno ne ziyiika n'okuyiika nga nkozesezza mwene seppiki nkozesa ekijiiko kimu naki n'ekitundu ne ziyiika n'okuyiika. Okay. Webali nyo webali ddala watunyonyodde wano onyola wano bw'oti eri munda ne ziba nga tezisiriira nga zeetoolola bwetoolozi muli. Atulaba akuuma kano ke tuliko eyayinza obba wakatweyungako. Kasiika emberenge wabula nkakozesa amanda sika amasannyalaze kiba kitegeeza wonna w'obeera oli osobola okubeera nga bizinensi yo etambula n'egenda maaso. Okweyongerayo ddala ekimu ku byensinza tokweyongera ddala okubeera nga njagala kuuma kano nga bw'ositudde wano bwe nti andaze nti entamu eno ekozesebwa ebbaati erya stainless steel. Ebbaati erya stainless steel ge mabaati agakkirizibwa mu byokulya. Kiba kitegeeza akuuma kano kulwange kabeera katuukana n'omutindo ogw'ebintu ebikozesebwa nga byakuliibwa. Oli mu pulogulaamu yaffe ekkolero. Ka tumale okubeera nga tuwummulamu tubeera nga tukomawo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri. Tovaawo.